Olwaleero amasomero okwetooloola eggwanga lyonna okuviira ddala ku mutendera gwa nassale okutuuka ku siniya lwe gatandise olusoma olusokka omwaka guno. Olw'okuba buli abayizi lwe babeera badda ku masomero wabeerawo akalippagano k'ebidduka, poliisi y'ebidduka erabudde abagoba okugondera ebiragiro by'oku nguudo kikendeeze ku bubenje beewale okutanzibwa. Buli muntu kimukakatako akolesa oluguudo okubeera wampisa ng'ali ku luguudo ate n'abeera n'obugumiikiriza. Ffenna nga tumanyi nti tubeera n'abaana be tutwala so ate nga gwe tolaga abalala nti gwe oli mu bwangu ennyo. Michael Kananura, omwogezi wa poliisi y'ebidduka mu ggwanga, alabudde abagoba ba boodabooda okwewala okutikka abayizi akabindo so nga n'omuyizi yenna anaalinnya boodabooda alina okwambala erementi. So abazadde abateeka abaana bammwe ku pikipiki nga temulina ebikofiira bino kyabulabe nnyo eri abaana abo abatambulira ku pikipiki. So tubasaba mufune elements ezo. Ye Lusoke Kituuma, omwogezi wa poliisi mu ggwanga, alabudde abazadde okufaayo okulaba nga bawerekera abaana baabwe ku masomero babeetangiza abayinza okubawuddiisa bababbe. Waliwo abantu abagufuula bizinesi okuwamba abaana okubakolamu ssente. So toyinza kutegeera ddi lwakutuukako omuntu ng'oyo. So tusaba mutwale abaana ku masomero mubatuuseeyo mubahanding over ku masomero. Kituuma era alabudde abakulira amasomero okufaayo nnyo era okuwandiika ebikwata ku bazadde oba omuntu abaakimye omwana ku ssomero kitangire ebikolwa bya kibba baana. Omuzadde ajja n'akima omwana n'awandiika erinnya limu lyokka John, nga bw'ojja okola inspection mu bitabo eby'abaana bwe baba sayiningira, John oyo temuyinza kutegeera yaani in case nga yasazeewo okukola ekintu ekitali mu mateeka. Wano wasabidde amasomero okufaayo okugoberera amateeka agafuga amasomero naddala ensonga y'okwetangira obubenje ng'omuliro nga bateeka ebizikiza omuliro mu masomero gaabwe. So those warnings tuziwa, naye ekizibu is that tutuuka mu maaso eyo bwe tukola investigations mu miriro gino ne tusanga nti actually omuntu yabadde tayi. Beka Ssenyonga Mulinde, NTV Akawungezi.